Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza kutegeeza nti nno okola ky'amaanyi nnyo okwekumira ku mukutu guno. Jane Muhoozi Kainerugaba tujjukira bulungi nnyo ennaku eziyise emabega yavaayo n'asinziza ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ayogera ebigambo ebyawuniikiriza ensi, eggwanga ssaako ne bannabyabufuzi bonna abali okuvuganya ku ntebe ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Ngenda kuba nga ndukuwa oli ku Yogi Updates TV osinza okuba ng'otuwuliriza nkutegeeza nti atanaba kuba ng'otwegattako ng'owandyetaaze otwegattako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo okuba nga otweyungako. Wabula gwagala otufollowinga naawe kola ekintu kyekimu subscribe ngaawo wansi okonene mu kane ojja kuba ng'ofollowinga buli information yonna yonna egenda mu maaso ku mukutu guno gwe mukwano gwange ali eyo. Abali emitala w'amayanja mbaanirizaako nnyo, abali mu America, UK, Qatar, Dubai, Saudi Arabia mwebale nnyo kwekumira ku mayingo, nammwe abali South Africa ne mu Kenya mbalamusizaako nnyo. Tujjukira bulungi nnyo ennaku eziyise emabega ng'ennaku z'omwezi zaalinga 3 Jane Muhoozi Kainerugaba yavaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ayogera ebigambo ebyasanguza ebyawuniikiriza eggwanga oluvannyuma lwe yavaayo n'akola statements ez'enjawulo. Ezo ze yakola teyali nsonga era tezaakola mawulire ezisinga, naye ensonga eyali enkulu we yatuuka ku kinyusi kya Dr. Kizza Besigye munnabyabufuzi era omu ku ba opposition abali mu kulwanyisa okulwanira entebe mu kitaawe Mwami Yoweri Kaguta Museveni gy'atuddemu gwe mukwano gwange. Tetumanyi waaki Jane Muhoozi Kainerugaba ali concerned nnyo n'ensonga za Dr. Kizza Besigye okuba nga asibirwa mu kkomera. Jane Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'agamba nti no gwe Kano Kizza Besigye engeri ziri emu oba bbiri ezisobola okujja mu kkomera awo. Engeri eri emu oba bbiri bw'osobola okuva mu kkomera awo mu kaduuku lwako. Yamuwa option zaali bbiri, n'amugamba either tukutwale eggulu tukutugumbule ku muguwa kalabba oba tukkuba amasasi ofe oviireyo mu kofini. Eyo engeri esooka gy'osobola okuva mu kkomera wano kuviirawo mu kofini. Engeri ey'okubiri kwe kubanga okkiriza ne weetondera kitange Mwami Yoweri Kaguta Museveni of which Kano Kizza Besigye yeebuuza ku nsonga gy'aba yeetonderako tagiraba tagiyina. Oba okitegeera. Kaakati bino nno byawuniikiriza eggwanga ssaako ne bannabyabufuzi nga bavaayo beebuuza twewuunya jeno ki ali ku lanka ofiisi ali ku lanka ey'ewaggulu asobola okuba nga asobola okusasanguza ebigambo ebifaanaganako bwe bityo n'okkuba entiisa mu bannabyabufuzi abagezaako okuvuganya entebe y'obukulembeze, era bangi kino kyabakuba ekikwe nga kiraganga bo eddembe lyabwe ery'okuba nga bali mu buyinza oba nga beesimbawo ku bifo by'obufuzi obulamu bwabwe bwandiba mu matigga okusinziira ku Jeno engeri gy'atwitingamu ku mikutu gye emigattabantu egya social media ssaako n'okukangakanga abo ababa bavuddeyo okuvuganya ku ntebe nga bavuganya bannakibiina abali mu kibiina kya kitaawe Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Kaakati jjukira nti nno Dr. Kizza Besigye yakwatibwa mu ggwanga erya Kenya ebbanga eriyise emabega mwaka guli ogwaggwa, nga kigambibwa nti emisango egimuvunaanyizibwa gya butujju ssaako n'okusangibwa n'ebisi emmundu 2 ezimanyikiddwa ng'ekika kya pisito ku kisaawe e Nairobi. Era Dr. Kizza Besigye ebbanga lyekulunguludde ng'agezaako okuba ng'awozesebwa ng'atwayingibwa mu military court ne gye buli kati ewatannava ssuubi. Kati mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'akimwatulira nti nno obanga oyagala okuva mu kkomera ziri engeri 2 zokka zokka izofulumire mu kofini nga tukubye amasasi oba nga tumaze okutugumbula oba londako ogende weetondere kitange Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Kakati eno ensonga olabanga ensonga entono, naye twebuuza ki ekiri emabega wa kino, kubanga eno nayo yandibanga move eri Jane Muhoozi Kainerugaba okubanga akulyetinga figa y'okubeera popularity naddala ku social media eri bannayuganda. Eno enteekateeka oba n'eno strategy nayo ngeri ndala bannayuganda muba mulina okuba nakyo mukitunuulira. Golowooza ki ku nsonga eno? Jyamu mu comment section jangu otangaaza eggwanga ku ki ekigenda mu maaso, ki ekiri emabega wa Jane Muhoozi Kainerugaba
okuba ng'asobola ovaayo n'akola statement ng'ezaamanyi nti nno zigenda mmuleetera obuzibu naye n'asigala ng'akontinuinga nazo gwolowooza lwaki jangu otutangaaze mu comment section. Kutegeeza nti nno badde muwuliza mulungi bwe bali kwekumira ku UG Updates TV.